spidi naye tumukumbulongera spidi so ebimene byaliwo byankosa paka kati nkyawona bwonyi mugongo gukyali mulwadde saidi ene ya fesi waliwoitera nebungula bulunguzi yo nga yo nezimba kubanga bamenya linekumba lyokunyindo nakawanga bakatekako lwatika naye omutima gwange mulumunga ejinja ekyo byona yatukawo byayongera kumumya byayongera okundaga nti wakati mubulamu tutambulira mu kufa naye ati tewali muntu alina kukozesa kutatiisa kubanga naye muntu era naye ajjanga abalala so okwawukana ne bannaffe abaali balowooza nti kigenda kumalamu amaanyi ati kyanyongera kumpa lo lo eno ewezezza omwaka omulamba nga omutima munyweevu ejinja n'okusinga bwe kyali kibadde ekutuusizaawo si nze ng'omuntu wabulaffe ng'eggwanga bantu bangi abantunuulira ne bagumira ku nze so buli ne bwe mbanga agenda okuwuza ebigere emabega ne ntunulayo emabega ne ndaba emiliyoni n'emiliyoni z'abannange abali mumbeera ngeyange abantunuulira ne bafuna essubi nyongera okufuna okusalawo ne ŋŋamba nedda tewali kuzikiza tewali kupowa so nnyina bugenda bugenzi maaso si gamba nti ndi mugumu nnyo naye njogerako bulijjo nti omusajja omu owakabi ennyo gwe bayita Mandela yatuyigiriza nti obugumu kigwe kuba nti tewali kutya nedda obugumu kitegeeza nti osazeewo okutyako okulinnyeko kubeera nga bwe nkigamba bannange bulijjo nti olutimbo luli wakati waffe n'eddembe lye tululuubirira bakuyita kutya ne buli wofunalo ojja okukola ebintu mugandange Bashir kazibu by'okola buliwofunalo ojja okola ojja okola bannaffe abali eyo banyazi babigirwa basenyonyi bawayiswa bonna be bajja okukola so kusalawo busazi n'ogamba kati kino kyekyantonde bwekola n'okikola bwe mbasuulidde bubi era bwe mbategedde abantu boyogeddeko amanya g'abantu boyogeddeko bantu ba generation yo bantu ba generation yo bavubuka okommunicatinga nnyo eri abavubuka nobagazisa okutwala obuyinza okubeera abakozi to take charge of the time response nnene abavubuka bakwaniriza abavubuka otudde emitima gyabwe over the time sapooti eno y'abavubuka ogenda gikuuma otya okutuuka mu nsi ensuubizi ey'okwambala engule Bashir sapooti eno si yange ng'omuntu njagala nnyo nekikakaatiriza tekiri ku nze ogenda kola otya Bobby ogenda kola otya eno si nsonga ya Bobby kuba Bobby buno obusajja bwayagala dde omusaanyaawo naye njagala nnyo okukozesa buli kakisa kennyina oyo omuntu eyo ali atulaba oba atuwuliriza mugambe nti naawe osobola okukola nga kino kyenkola osobola n'okikola okusingawo ku nze kasita osalawo so kino kyaffe era nga bagambye bavubuka bannanga bali myaka gyange abato ku nze n'abansingako akatono obukulu bakiraba nti tuli mu biseera bye bimu balaba nti ekitugatta ffe ngaffe gwe mugigi gwaffe tukyaliwo nnyo ku nsi kuno okunyumirwa oba okubonaabonera mubiri mu kusalibwawo kati kitegeeza nti ffe abanaabawo ffe tulina okubisalawo tulina okutekinga charge of our destiny yensonga lwaki okusanga nga abavubuka bannange bangi bakwatagana nange ate si bavubuka bokka n'abantu abakulu bangi bakadde baffe bwe betwogera tebitandikidde ku mulembe gwaffe betwogera Dr. Paulo Kawanga Semogere bwe yayogeranga Dr. Kizza Besigye bwe yabadde yogera ne Museveni kennyini bwe yali myaka gyaffe bwe yayogeranga so ekiseera kye kino ekyaffe okwesalirawo okwetegerera okwebereramu okwebereramu abavubuka obagamba bali azaamanyiziddwa oyogera ku bukulembeze obuliko ng'obuli azaamanyiza abavubuka tebuba wadde space tebuba wadde ki omuvubuka akulaba era akugoberera olowooza agwanidde kweteekateeka atya okusobola okutuuka mu nsi eyo of course okuwagira kubeerawo naye mentally psychologically bakoleki first of all okufuna confidence okumanya nti eno ensi yaabwe kiri nga bwemanya nti wano waffe okwera oluggya oba okululimamu buvunanyizibwa bwaffe bulungi bwaffe eno ensi yaffe tetulinayo nsi ndala bwe tubanga wano wewaffe twagala wabeere watya bwe wali nga tuli ba bebi tetwalina kusalawo kwekyo bwe wali kati tetwadde nakusalawo kuba tukulidde mu mbeera eno naye wano bwe wagenda okubeera nga tuli myaka 4, 5, 6, 8 kusalawo kwaffe kati so bwe tuba tumanyi nti wano waffe ate wano wetuyina tulina okutereezaawo tutya
ensi yonna yona okuteerera oba okudobonkana kiva ku ngeri gyekulemberwamu. Tutunulire ekituufu ate tukole ekituufu ffe nga bakulembeze, ffe nga bannansi, tulabe ekkubo etuufu ate tukwate eryo ekkubo etuufu tuligendemu. So nze ndowooza yengeri yokka, si yengeri yokka naye yengeri esookera ddala ddala ffe okwebereramu, kye bayita okwebereramu. Ekyokubiri, tulina obuvunaanyizibwa ffe nga abavubuka ab'omulembe guno okuteekawo ekifaananyi kye twagala batulabe. We must decide how we are seen. Tulina okusalawo ensi nga bwene tulaba, so si abantu ne batusalirawo kuba bajja tusalirawo nti tuli bayaaye, bajja tusalirawo nti tuli bakoze bafujjo, bajja tusalirawo nti tuli bakireresi. Ekyo si kye tuli, kireri ffe okusalawo nti aa